mpulirize bulungi nnyo. Erizo ngenda mumpulire. Olwaleero ngenda. Njene Nsaba Katonda ampe ekisa leero ngende. Ruhanga ampe ekisa embabazi erizo banjene. Ebyo by'okola. Ebyo by'okola. Ebigenda okwogerera. Ebyo byagenda kugambirira. Teweetaaga kwogera nnyo. Teweetaaga kweyogerera. Naye ebintu by'okola. Ebigenda okwogerera amaaso ga Katonda. Kakati nowuliriza. Atukiza. Embazzi yaffe egudde mu mazzi. Empango twagaruka hali empango yitu yagwa mu mizi. Bwe yagwa mu mazzi. Kuyaheze gwa mu mizi. Kati njagala okakasa nti buli kyolina si kikyo. Niyenda okimanyi buli kyolina tikyoha. Ojja kukkiriza. Nekyentiiza. Ojja kukola ki? Oza kwikiriza. Tunava ono ng'okkiriziganyizza. Tuza kugawo oyikirize. Embazzi bwe yagwa mu mazzi. Empango kuyagwira mu mizi. Omusajja n'adduka Erisa we yali yeebase. Ekyo omushaija yakoze oli waba ayina empango ekakuka. Akiruka yaza kulonda ebisahaani. N'agenda we yali yeebase. Yagendawo Erisa yabira byani. N'amukoonako. N'amuteerateeraho. N'amuteerateeraho. N'amugamba taata omanyi. Yagamba. Omanyi taata wange yayisa. Taata n'omanyi kyabaho. Embazzi egudde mu Empango y'abandi yagwa mu mizi. Embazzi egudde ki? Empango yagwa mu mizi. Egudde mu mazzi. Yagwa mu mizi. Ekyokubiri. Ekyakabiri. Ebadde si yange. Kandi bambe yabetali yanje. Yentiiza. Ebadde si yange. Yabetali yanje. Nabadde njeyazise. Waliwo eyabadde agimpadde. Hariho abakintirize. Waliwo nannyiniyo. Hariho mukama Kati wayo. ngenda mugamba ntya. Mukama wayo niiza kumugiranta. Waliwo eyakizazise. Hariho abakintirize. Kati ngenda mugamba ntya. Niiza kumugiranta. Ngenda muddamu ki. Niiza kumugarukamu ki. Si yange. Empango yetali Basebo yanje. ne bannyabo oba oyagala okukkiriza oba toyagala Basebo n'abanyabo bano oyikiriza oba tokwikiriza. ojja kukkiriza lwa mpaka. Oza kwikiriza Buli lw'empaka. kintu kyonna kyolina si kikyo. Buli kintu kyolina kyonna tikyawe. Kirina nannyini kyo Katonda. Kiine mukama wakyo Ruhanga. Haleluya. Amina. Kyemba nkugamba leero Ekyokugambira kirungi erizo. okutambula ne nannyini kintu. Ni kirungi okutambula na mukama w'ekintu. Hakubaho ekizibu amanye Waba okulabira kaakano. ekyokuleberaho ekyakiza. Singa oba nga weeyazisa olugoye Waba wayetiiza omwenda ng'ogweyazise ku muntu wagutiizamu. ne mutambula naye ne mugenda ku mbaga Mukatambula ye ku mbaga oba ne mutambula wonna mu mugenzi oba mwazaho naye mwaza. olina ennannyini lugoye. Oye walina mukama Kati bwe muba nga mulina we muyita hati mwaba hinahi mukuraba. ekiti ne kikwata mu lugoye ne kiruyiza Ekiti kikakwata omwenda kikakutaagura. n'ennannyini lugoye ng'alaba. Na mukama w'omwenda omwine mukugendana. N'asaasa Nashasha. konka naye aba alabye ekizibu ekituuseewo Ekizibu ekyahikaho n'anaakireba. era ayinza n'okukusaasira Kandi n'abasa n'okusaasira otagumulire. kubanga ekibaddewo akirabye Habw'okuba ekyabaho yakireba. abaddewo Yakireba wotakigenderiire. nawe obadde togenderedde Waba otakigenderiire. tewalaga sigamba nti walaga jjadde Tukumanyisa ngu wayeshabiriza ngu leero wagutahigwa ekizibu naawe kikuguddeko ekizibu kibahambe kyakugwa. naye twebaza Katonda Kandi sima Ruhanga ekizibu kikutuuseeko kuba ekizibu kyakuhikaho. naye nga nnannyini lugoye waali Mukama w'omwenda we. era ayinza akugamba Kandi nakugira tofaayo otafayo. olugoye luleke Otafayo omwenda guleki. tofaayo Otafayo omwenda guleki. nja kugula olulala Funa ogundi ezaguzire Ruhanga naza kuleta ezindi. weetaaga okugenda Noyeteeka okugenda na Mukama nana. kyenavudde nkugamba Kugirira. ente zireke ziyingire mu Yesu Nezireke zitahe mu Yesu. bizinesi reke yingire mu Yesu Nezireke tahe mu Yesu. abakaago gakkirize Yesu ayingiremu Mukyala wawe yikirize Yesu. mukyala wo mukkirize Yesu amuyingiremu Yesu wawe yikirize Yesu amutahemu. kubanga waliwo essaawa ey'okwekyanga Habwokuba hariho eshaaha y'okwekyanga. waliwo essaawa ey'akazigizigi Hariho eshaaha olwaliro oyinza okuba ng'oseka erizo bano basa kuyono. naye ekyo oyinza obutaseka Konka nyiri kyakale no basa obutasheka. lwaki balokole
olwali oyinza okuba ng'ozina ekyo oyinza obutazina, olwali oyinza okuba ng'olya ekyo oyinza obutalya. Tugende mpola. Omanyi Bayibuli teyeetaaga kusoma nga bukedde. Bayibuli ogisome, kyetaaga n'ogisoma n'ogirowoozaako n'ogitegeera. Bibuli terikwenda kukisoma nk'amahurire nk'ez'emurezi ezimukusoma. Kuleka neyetenga kukisoma okagyetegereza mpora. N'amugamba nagyeyazise. Yamukira ati empango n'abagitirize. Eriya n'asituka n'agamba egudde mazzi najja. Erisa yimuka. Yaja bambi yagwa mu miizi. Yagwa mu miizi. Egudde mazzi najja. Bambi kugenda. Nakola ki? Yisha. Njagala kubuulira. Nyenda kugambira. Ne bw'oba nga wagenda naye. N'oba wakuba wagenze nawe. Naye buvunaanyizibwa bwo. Kana obuvunaanyizibwa bwawe. Okumuzuukusa. Okumusiimula. Ne bw'aba mu lyato nga mwali. N'oba Yesu lwakubatambwira nabo muyina mu bwato. Osigala oyina obuvunaanyizibwa. Kisigala kirya ky'obuvunaanyizibwa bwawe. Okumuzuukusa. Okumusiimula omuturo akaleba omuyaga ogwaza kumala. Baana bange mubitegeera? Abavubuka mubitegeera? Mubitegeera byetwogera olwali? Emyeto mu bicenge bifire tugamba. Bw'oba ng'oli eyo ku ssomero. Waba oli okwayisomero. Genda osome. Za kusoma. Va mu kukanula amaaso oba mandazi. Bajja Rolexi. Bitumbuwa. Wagenda kulya mandazi. Okaza kulya mandazi. Wagenda kusoma. Okaza kulya omuzadde ali eri alwana anoonya school fees. Omuziira alikuya n'alwana na school fees. Oli mu mandazi. Oli mu mandazi, oli mu zabakete, oli mu kusonga. Kibusi. Oli mu Akambaleke. Kambaleke. Nakabana kirayo baana mwaba. Abasuuliddemu baana bange. Nakabana kirayo baana bange. Wangi? Ngambye muvunaanyizibwa okumuzuukusa kitegeeza ki? Okumuzuukusa kitegeeza kusaba. Okumusiimula nekimanyisa nga mulakola ina kugira bwiro kasiibo kasaba. Olina okusabako. Olina okusiiba. Olina kugira bwiro kasiiba. Olina okusiiba. Olina kugira bwiro kasiiba. Oyingira mu kusiiba. Kokutaho mu kusiiba. N'otandika okusaba. Okatandika kusaba. Awo oli mu kuzuukusa Yesu. Leka kulya mmere. Kakurga kibanza ogatika kibanza. Ng'olya mmere. Okulya ebyokulya. Kuva ku Mande paka Sande. Oli okubanza mpaka Sande olya n'obirya. Okuva mu January paka December olya. Okubanza ogatika ku 12 n'olya. Okola ki? N'olya. Obirya byanga kusima, obirya byanga kuyiguta, obirya. Bulijjo okoma okulya. Okoma okulya. Ebyokulya bino eby'omubiri. Ebyokulya biyitibwa eby'omubiri. Omubiri oba oguzaamu amaanyi. Omubiri n'oba ogalisamu amaanyi. Naye omwoyo abaggwamu amaanyi. Oka omwoyo n'aba nagwamu amaanyi. Ate omwoyo. Kandi omwoyo. Yanyweza embazzi. Ne wakuhamya empango. Awo tugende kambeewo. Awo n'aliga. Bwe yamuzuukusa. Kuyaherize kweta Elisa. Na Elisa najja. Elisa yisha. N'amubuuza. Yamubuuza. Embazzi yaguddewa. Hari empango yagwa nkaki. Bwe wabadde otema emiti. Waba n'otema emiti. Wabadde otema omuti ogwo. Waba n'otema ogwo muti. Embazzi yaguddewa. Empango yagwa hareba ninkaki. Kati era mulimu gwo waliwo omulimu omulala. Ate omulimu gundi. Ogw'okumulaga embazzi we yagudde. Ogw'okuleeba aho empango yagwo. N'omulagawo. Nagwo n'omulimu. Omulimu ogw'okwetegereza embazzi we yagudde. Kwetegereza. Embazzi we yagudde. Aho empango egwiri. Ate n'omulaga embazzi we yagudde. Ate okamuhamuwoleko tunaaha. Kubanga. Abokuba. Ekizibu gw'omanya engeri gye kyatandika. Ekizibu niwo okumanya kikyatandikire, niwo okumanya ebizibu byawe ebikuruga.
gwomanyesha lete kizibu ekyo niba okumanyira amaziga gokaba olwaleero gwomanyesha galeeta okumanya ekigalesera gumala amakago agatalimu mirembe amakaga wagatalimu businjo gwomanyesha ejjawo emirembe okumanya ekiyira obusinjo muka yawe ekyajjawo emirembe okimanyi ekyayireho obusinjo bwokimanyi omanyi abantu bagenda ne batubuzaabuza bajja bano n'akaaba munange musumba omwami wange n'akaaba kati nze bwemba sinnalaba maziga go ate n'atakalebere mata gawe nsooka kukubuuza kibuuzo naye omusajja omukola ki omushiija okamukola ki omanye ekyaleeta ekizibu ekyo omanye emazzi we yagwa iwe niwe emazzi we yagwa omanyiiwo okumanya amarago emazzi we yagwa omanyiiwo niwe okumanya empango yagwire mulokole niwe okwemanyira niwe oyine omanye ekyaleeta mukazi w'okukyankalana omanye ekyaleetire omukazi wawe okukyankalana omanye ekyaleetera okukyankalana okimanyiiwe n'okimanya era omanye ekyaleetera musajja w'okukyankalana omanya n'ekyaleetire omushaija wawe okukyankalana okimanyi iwe n'okimanya enkolaganayo ne Katonda omukago gwawe na Ruhanga njagala kumaliriza yena kumaliriza ulira omusajja yagenda okulaba omushaija akaza kureba yagenda okwetegereza akaza kwetegereza embazzi yareba empango ng'ekomyewo yagaruka haiguru y'amaizi yekomyewo waggulu kuki yagaruka haiguru y'amaizi tomulaba naye nze mulaba tokumuleba koka yoni munsi ey'omwoyo nze mulaba omunsi y'omwoyo yagenda okulaba embazzi ng'ekomyewo kureba empango yawe n'atandika okutendereza Katonda n'atandika okuzinira Mukama n'atandika okugulumiza Katonda balokoleka amabuulire buli lw'oweereza Katonda olina enkolagana ne Katonda waliwo by'ogenda okulaba byowatetonalaba gambye bw'oweereza Katonda ng'olina enkolaganayo ne Katonda waliwo ebyamagero by'ogenda okulaba wano nabagambye amaanyi agakola ebyamagero tegali mu matooke tegali mu muceere amaanyi agakola ebyamagero gali mu Katonda gali mu kujjula mwoyo mutukuvu amaanyi agakola ebyamagero tebagoogerako bwogezi amaanyi agakola ebyamagero tetugoogerako bwogezi naye amaanyi agakola ebyamagero tuganoonya tugasherura njagala genda kugenda tuganoonya amaanyi agazuukiza ebyafa amaanyi agazuukiza obufumbo amaanyi agazuukiza obuweereza amaanyi agazuukiza omwamiro amaanyi agazuukiza mukyalawo amaanyi agazuukiza omugisa gwo amaanyi agaleeta omulimu gwo tetwogerako bwogezi tetugayimba buyimbi tetusaatula batuzi mu bigambo naye baganoonya kyenva nkugamba zimba enkolaganayo ne Katonda zimba omukwano gwo ne Katonda teekawo n'ekiwaaka ne Katonda mulokole kola obutuukirivu tambulira amakubo ga Mukama kolanga Katonda bw'ayagala tambulira obutuukirivu ekiseera nga kituuse Katonda agenda kubeera kiweta kamalirize kamalirize nti Elisa n'agamba omusajja yagambira omushaija kati kyolina okukola ate kyolina okukola genda loko gyende embazzi gikwate empango gikwate giheyo omumizi giheyo omusajja n'agenda omushaija yagenda n'akwata embazzi yakwata empango n'agijjawo yagihayo n'addamu n'agiwanga yagarukamu yagitwekera n'agiteeka mu kiti yagaruka yagitwekera essanyu eribadde ligenze okushemera okukwaba essanyu eribadde ligenze lirikomawo okushemera okwaba kwagenda kwagaruka kakubuulire mulokologo olwange wabula mushemerizo bw'oba oyagala essanyu lye eryagenda likomewo bw'oba oyagala omukisa gukukomewo bw'oba oyagala Katonda kulabisa ebikulu bw'oba oyagala Katonda kutwale mu ddaala eddala
yemera mu butuukirivu bwa tambulira makubo ga Mukama kola Katonda kyayagala oba oyagala okulaba ebyamagero bya Katonda oba oyagala abantu bakomewo gy'oli oba oyagala abantu baddemu bakwagale oba oyagala ekitiibwa kya Katonda kirabike oba oyagala okulaba essanyu teekawo enkolaganayo ne Katonda tambula ne Katonda sembeza omwoyo omutukuvu omwoyo omutukuvu musembeze kola Katonda by'ayagala weereza Katonda oweereza Katonda ebirala byonna bigenda kujja oweereza Katonda sente zigenda kujja okola obutuukirivu bwa Katonda essanyu ligenda kujja omukisa gugenda kujja abantu bagenda kwagala abantu bagenda kusemberera ekika kyabwe kigenda kusemberera mukyala we agenda kukomawo baawe agenda kukomawo tuyimirira mu butuukirivu ekkanisa egenda kuyimirira abantu bagenda kulokoka naye abantu bagenda kulokoka kubanga tuyimiridde mu butuukirivu abantu bagenda kulaba Katonda abantu bagenda kulaba Katonda ffe bwe tunayimirira mu butuukirivu bwe tunayimirira mu kisa kya Katonda bwe tunayimirira mu kifo kyaffe bwe tunakola kye tuteekeddwa okukola bwe tunatambulira amakubo ga Katonda bwe tunakola obutuukirivu bwa Katonda bwe tunagondera Katonda bwe tunawulira eddoboozi lye ate bwe tuligondera abantu bagenda kulaba Katonda. Olina okutambula ne Yesu kubanga waliwo by'osobola okukola n'ebyotasobola kukola ate Yesu yabisobola. Waliwo ebiwulira eddoboozi lyo n'ebitawulira ddoboozi ebiwulira ddoboozi lya Yesu. Ekyokusatu buli kintu kyonna ky'olina si kikyo kya Katonda kati tambula ne Katonda ekyo kyakwazise bwe kineekyanga okiroopa eri nannyini kyo akitereeze eryala Mukama libazibwe ebyo byonna bw'obikola ng'ojjudde omwoyo omutukuvu abantu bagenda kulaba ekitiibwa kya Katonda abantu bagenda kulokoka naawe ogenda kusanyuka ekkanisa egenda kukyuka abantu bagenda kujja balokoke abantu bagenda kulaba ekisa kya Katonda kubanga ffe tuteredde ffe tuyimiridde mu kifo kyaffe tukoze Katonda kyayagala tukole. Teeka emikono gyo waggulu gamba ayi Yesu kwebaza olunaku lwaleero kwebaza olw'ekigambo kyo kwebaza olwa konferensi eno ayi Mukama ogambye nti kirungi okutambula naawe kubanga waliwo bye nsobola okukola ate waliwo bye ntasobola kukola. Ayi Mukama nkitegedde olwaleero mbu buli kintu kyonna kyennina si kyange naye kikyo kyenva nkusaba olwaleero ompe ekisa amaaso nga ajje ku bintu naye nga tunulize gwe nannyini byo ebintu byompadde ebintu byonjazise obimpadde oba obinjazise nkuweereze kyenva nkusaba olwaleero okuula amaaso gange ag'omwoyo
ntandika okulaba neme kulabira mu mubiri leka kurebera omubiri naye ndabire mu mwoyo leka ndebera omwoyo neme kukolera mu mubiri leka kukorera omubiri naye nkolere mu mwoyo korera omwoyo neme kuweerereza mu mubiri kuweereza omubiri naye mpeerereze mu mwoyo kuweereza omwoyo kubanga habwokuba bwe mpeerereza mu mwoyo naheereza omwoyo ngenda kufuna empeera nza kutunga ebihembo. ayi mukama ekisa kyo embabazi zawe kimbeerenga kimbeereho kinkulembere kinyebembere okuva leero okugera izooba n'ebiro byonna ayi mukama yesu omutima omutima gwange gwanje ogutereeze oba gubadde gwabula bagubire nogutandisa gubadde gwagwa mu nsi ire gwagwire hanze naye olwaleero okugera izooba omutima gwange omutima gwanje leka gudde mu kifo kyagwo garuka mu buteeka bwagwo. ayi mukama mukama kusabye olwaleero shabera izooba jangu otuule mu mutima gwange mu mutima gwange omwoyo omutukuvu omwoyo orukwera kusabye olwaleero shabera izooba jangu otuule mu mutima gwange mu mulinye onkozese katonda byayagala uruhanga orukwera. webale mukama webale yesu webale katonda w'eggulu kubanga okikoze kuba wakikola mu linnya lya yesu mukama bawansi era mukama mu ngalo mu izina lya yesu engalo